Mumanyi bulungi nti okuva edda n'edda buli kika kyawandiisanga abazzukulu baakyo okuviira ddala ku mpya okutuuka ku kasolya. Ensonga eno nkulu nnyo. Ebika ebigoberera enkola eno tubisiima nnyo, era bwe wabaawo ebika ebigayaddemu tubisaba nti nno ensonga eno batandike okugikolako. So nno omutaka omukubiriza ensonga eno agyogeddeko, naye nange njagala okuggumiza nti kikulu nnyo wabeewo entandikwa, newankubadde nga kijja kuba kizibu, naye wabeewo entandikwa ku nsonga eno ey'okuwandiisanga abazzukulu mu bika. Wabula kisaana okukolebwa n'obwegendereza nga mugoberera ennono nga bwe zirambikiddwa ku nsonga eno.